ensinkano wakati wababaka abava mu Buganda n'abalimi b'emmwanyi okuva mu ssaza ly'e Bulemeezi ne Buluuli ebaddewo obulenzi. Abaka abava mu Buganda nga bakulembeddwamu amyuka ssentebe waabwe Dr. Lunume Bayiga batandise na kwebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'amaanyi ge butadde mu kirime ky'emmwanyi. Wakati wa UCDA n'Obwakabaka bwa Buganda, Ssaabasajja Kabaka n'asiima Katikkiro atandike kaweefube owa mwanyi terimba. Atukoze bulungi Katikkiro, mutuwere ku ngalo. Tuyina ebyokulabirako bingi, abantu abayinza okujjawo ne bawa obujulizi emmwanyi eyo webatuusizza. Waliwo okuteebereza nti mu myaka etaano okuva kati tujja kuba tufuna obukadde abiri. Baweze okulwanirira ekirime ky'emmwanyi ekize kisoosowazi w'Obwakabaka bwa Buganda. Obajjawo n'ogamba nti gavumenti egenda okubeera nga yeetwala ensonga z'emmwanyi, bassebo ne bannyabo bajja kuba batusalirawo emmwanyi tugitunda ssente mmeka? Tubeeyo ne bannaffe abava mu mambuka abavaawa nga boogera ku pamba, boogera ku taaba. Taaba bwe baamuleka ne bamulekera ministry eyo n'efa taaba. Ne weesanga abalimi kati bafuna akasente katini nnyo, ate oluusi tebafuna kuyambibwa. Kati emmwanyi tujja kubyogera tubitambuza bibiri. Abaagala emmwanyi eveewo n'ettaka tebalyagalawo, baagala balitwale libe lyereere n'ebibanja emmwanyi balyoke olutwala ekyobwe. Tuze bajjukiza balima emmwanyi naye abantu balima ennaanaasi tebafunamu, n'owe emmwanyi anoga kataasa n'afunamu. Bano bategeezezza abalimi b'emmwanyi mu kitundu kino nti ebyokuggyawo ekitongole ky'emmwanyi kigendereddwamu okuzza emabega ebitundu ebirima emmwanyi n'okusingira ddala Buganda. Kyebirala byonna obisse, naye emmwanyi kireke abantu baffe bafune kasente babeerewo. Ate emmwanyi we twogerera abazirima bali emiliyoni 12 n'ezisobamu, naye tetwandyagadde muntu yenna okukozesa olukujukuju n'olukwesikwesi okulaba ng'asaanyaawo obulimi bw'emmwanyi ne bizinesi y'emmwanyi. Nange mmwanyi njagale sigale mu kitongole ekya UCDA, omutunzi n'omulimi n'agula basigaze mandeti yaabwe nga bebesayirawo ku ki kye bakola ki kye baagala okukola. Mbadde mufunyeemu akalembereza kubanga mbadde mutandise okunoga otumwanyi twammwe nammwe ne mweyiya ne mubeerawo. Emmwanyi nazo bazikoze ki? Bazikimi. Abalimi b'emmwanyi bakakasizza okuyimirira n'abaka baabwe baveeyo n'eddoboozi eryawamu okulwanira ekitongole ky'emmwanyi. Waffe Katikkiro azaatukubiriza Kabaka ow'ebweru nti tulime emmwanyi tusirike, tulime emmwanyi tukole ki? Ekyo kye tulinaffe okubeerako, ate naddala kati nga bwe tubadde tugizizzaawo ennyo, ate bwe baagala okutukwatira mu kyenda. Naye UCDA tetwagala ebeewo, naye yongera amaanyi mu ki eke wansi paka erabe n'emmwanyi ze tulima. Emmwanyi bw'efuna amaanyi ffenna tufuna amaanyi. Abaka ba paalamenti kati basigazza amasaza abiri okuli Kyaddondo ssaako ne Busiro, era ng'ensikane n'esembayo esuubira okubeera mu bitundu eby'Ekyaddondo, ng'eno gye banaava endowooza zino bazitwale mu lukiiko olukulu eggwanga mu nnongoosa gavumenti zetunuulidde mu kitongole ki UCDA. Joseph Serwoza, BBS Taarifa, ina Bulemeezi.